lifestyle mwebale nyoje mukwasaganya amanya mbera waso Emmanuel ngabuli jo kutusako ebino mwebale akadde ke mone mtugoberera mbatumide ko buli omwo sinzira gama chikesha made nkutumide ne ntumirani wano Grace Shivan Amanda nawe kutumide nabalala Aisha na Mseke how are you doing nabala mwebale okubanga mutusogoberera Rose Construction ekola kubya kuzimba kuziro musanvu munana munana chinana munya Nisafu mwe mchienda mutano. Banonyeko, bakuteke teke leono teke njuu yomgana. Yudi kutambule clear. Walwe fane bende bisasa na ku social media yoko. Ebya mama fina ngali mchitete ichaba gole. Engweze mikolo wezi tiyo. Ensi nega mama fina ni ya mwasiza. Mama fina lwache mbaga jikoze mangu mu COVID. Mama fina mkolo wakoze wache mangu mu COVID guno. Mama fina kukufone yehoza ako. Songa zibande wezi tiyo. Chufu chini ndite badeyo mkolo. Mama fina unagamba ya gule engweze. Before naba gena mu COVID, yali atugamba ko danti agala teketeke omukolo. Walisanyukira awamu n'abantu be. Ng'afunye obufumbo. Era atugale n'omusajja gwa meetinga, kale gwala bagwali nawo amwagala enjira n'ebiseera ebyo ono gundi ono omusajja amwanabi taxi yabadde yogusamba yagala mafina. Mafina yamugoberwa nga lumu namuga munene nsonyiwaze nyina omusajja. Obakirasi yange, toli walevo zange. Nesonyiwa munda babulabi. So, mama fino nu bwatyo nagobaganya bitekisemichi emisinda as you know na ye embera nga bweri mama fina yaga manti yatayagala ebisera bya COVID biite nga tegeza ko mungweze kwe kuzegeza muneti yabadde embaga naye nga yaino kuba no mukuru e Sweden ogwo mukuru bali bagenda kukolera Sweden si wano era nga banja bali tudok program yogende Sweden bagenda meeting mama fina siku bitenga mafina bagende mafina okulya emmere eyo mukolo gwe bali bagenda okubanga bakola ki bakwasaganya nga boyimanyo bitambula but unfortunately COVID nabigwamu ensonga netabuka embera nezononeka bino bifuka ebizibu so that's the situation around there so mafina kokusara yambale ko mungweza ati mbe kubifanya ne muganda we be yagale ate ebirala bigende masto wali omukolo gubaddeo just omukolo gusubira kugenda mu masao era banja abadde bayitiddwa bagende Sudeni nga bagenda kulya ekimere kya mama fina naye munange COVID nabiri nnyamu tebali afuluma ndege kugenda bweru katusoma fina kwe kuja pulana gamba wae kambere wano aye tulabe ekiddako obulamu butambule mpola mpola negezeko mungeza ngiza no fira nga sambade mungeza nga zinagule ze ekigole kwa falahamu dulira bwe yagale so checho yo mbaga teriyo jemade mwogera kwa do mukolo amazima gali gali nti amazima gabade gali nti mama fina just yabadai alimuteka teka za yadi yegeza ko just mungwe.